media yaffe kusensonga. Mami Solomon, we were in your compensate Tiwa. Never said Debange. I'm very grateful. Gambo chike ya kugamba kaka kutengula omutima n'ogamba I am right here. I am right here. Kwimwa asinga okwagala mwine amuwe haga. Aya. Katubona ani asinga okwagala mwine. Katerekado tuswaza. Kikoleko. Labane dendi lyagala kuyola muwala wa. Tosanyuse. Oh, Tosanyuse. Akubalaba. Oh, Wanagra. Muchaina. Wadi elade nyabu. Alade banyago. Iye na mamudemu wadade. Whoever let you Chiwede. Yegwe yankuta kanziro. Lavo yemmega tanganchugu. Katamubiri gumonda ngapiro. Lavo yantata mukatiro. Sechokwe fula musacha mano. Kafubo kwe walange bigambo. Bansome sensibo yobufumbo. Senga yantana mpane bilungo. Omukwana kwa sirimba sweetinzego. Nana Hub Mouthwash ly'eddagala ettuufu lye nnakakasa mu kujjanjaba endwadde z'amannyo. Amannyo gakuluma bw'ossaayo ekyokya oba ekinnyogo gagasanyalala bw'osenya ovaamu olusaayisaayi oba ogayiza ludda lumu. Senyesa Nana naye weegendereza abafere tebakuguza kappa mu kkutiya musange mu famasi zonna. Nana yakakasibwa National Drug Authority. Are you interested in upgrading your sleeping and bathing experience? Then Ziwa & Sons is the right spot for you. We sell blankets, bed sheets, duvet covers, bed covers, mattress protectors, mosquito nets, wardrobe or closets, towels, bathrobes, pillows, traveling pillows, cushions, shoe rack, dyeing rack, and ironing boards. Buy all your favorite products online with comfort from your office and workplace, home, hostel at a go from our website www.ziwaansons.com and have it delivered to your doorstep. Call us on 0705 364 749. Ziwa & Sons, where comfort and luxury is a pleasure. Lavu chibalo jagala nkuwandiike mu kino ekitabo guno nfunye munyago gwanzala wamba maaso sikuba omulawo. Oh yeah, I wanna show you some love. Kusaba tompita mutumbavu ebyange naawe manya biwambu ndikwagala lubeerera ddiera nibeerawo nkuwembejje ne bwe tulibanga tuli mu biseera by'emmundu nga zivukira mu ttuntu ku makya n'olweggulo ndibeera mu mmundu nibeerawo nkuwembejje ne bwe tulibanga tuli mu biseera by'emmundu nga zivukira mu ttuntu ku makya n'olweggulo bebi ndiba gudu. Kati samba kawuniyo nga wayambadde wanyumya kuva ggulo wetunula mu maaso geno nfuna tulo abali ebweru mutuwe ku bugalo. Kati samba kawuniyo wayambadde wanyumye kuva ggulo wetunula mu maaso geno nfuna tulo.
eno gye tuli tuyimba bamututedda tuyimba samba gawuni tuyimba webale kwagala munno nze muzukulu wa Kabajja ku SB4 Media tugusa ensonga tusinzidde eno Jinja tuze mu masara tuze mu masanyu tuze kubeerawo ng'abajulizi nga Samantha ayanjula mwana munne Solomon wano tusinzidde ndowooza olabanga emikolo gitandise okugenda mu maaso abantu bali mu kwetegeka abatimbi bali mu kutimba ab'emmere bali mu kuteekateeka kwegamba omukolo gugenda kubanga gw'amaanyi nnyo naffe tetulutumidde mwana tugambye katutindige olugendo okuva e Kampala tujje tubeerewo ng'abajulizi nga mukwano gwaffe muganda waffe mwannyinaffe Samantha Babirye omulongo mbeera taata nga ayanjula Solomon, Mr. Solomon okuva UK ne bannange mukolo gw'essente tukole ssente guno omukolo guli mu ssente tebereza nti Samantha Kereya Babirye ye asinzira mu ggwanga ery'ekikago gy'abeera byakakalabiza emirimu ate nga gwe banjula oba ayanjulwa Mr. Solomon Nsubuga ye asinzirira eyo UK nga yajja kalabiza emirimu gye basaba ne bagamba kati tunnamalako mwaka nga tugenda okuyingira omwaka omujja tulina okukyala mu bakadde era nga bye bigere bino kakati gwali eyo obadde ne boyfriend wo myaka giije 5 myaka giije 10 ofukumudde abaana bano bazadde baana bano bagenda kwanjula ddi labira ku guno omukolo osalewo obufumbo kyabulimu wafumbirwa kunyumirwa wafumbirwa kuzaala oba kusama nawe ku gawuni kuweesa famire w'ekitiibwa nonno Samantha yagambye maama taata basenga omwami muleese bannange omukolo gwa ssente abantu banyumye abatimbi 100% batimbye bulungi music sound mulungi Tawala kukokoteiro bojuisi otugenda okunywa bunyogoga kwegamba umenye ki ndeke ki nengo olunaku lwalero luwasanyu nga tumalako omwaka guno tuyingira omwaka omujja yene embaga egaddewo omwaka nga mwana muwala Samantha Kereya Babirye omulongo nga nze kitaawe ayanjula Mr. Nsubuga Solomon abakasimayiro wano we tuli wennyini tuli mu kugomeka omukyalo omugole aveeri bamukolerako je tumubuuzeko obubuuzo waffe nga kamu bubiri wamufuna otya okikola otya wasabira wa pasita wagendako eno mu nsaasi abasinga obungi baba bamanyi nti okola omukolo guno omusajja bamukwatamu nedda bano bazungu tebakwatamu kakati gwali eyo manya enamba yo gye walondayo eyo kati katukulumye ku mukolo guno tugenda kulumya anti buli kamu tugenda kakulaga abagole nga bayingira ekidaala nga balese kabbo ka muwala balese ekigundi buli tugenda kikulaga kikulume gwe muwala ali eyo kikulume gwe omusajja ali eyo atagala kwanjula munno omusajja ali eyo nga toyagala kwanjula munno toyita ku mukolo guno gulabe andi obanga ogulaba yita mukyala wabeere waawo kati gwe omukyala obanga mulaba guno omukolo nga nawe woolyawo ng'omusunako wowaayo jaddi musuneko okitegeera mubanje emikolo namwe mubanje mwawana bobuwala banju omukolo omusajja mugambe onyanjula ddi omusajja leero akufune wayite wiiki emu omubuuzo oli serious nti tukyale wasenga mukole emikolo futunaalyawa ama Samantha omwana omulungi ow'obuwala muwala wange weebale kusalawo weebale kulonda omusajja omulungi webale okulonda oluvubuka oluto olugoggofu olulina essente olulina kasimayira akalungi naye bamanda by'abaana abobuwala abali wano abaana banyirira simanyi bali ku saidi ya mugole omusajja oba omukazi abaana banyiridde lwakubanze bantwala dda kyekibi bantwala dda naye anyway tuyinda wano omugole omukyala tunyumyemuko naye bibiri tugende mukolo tunyumirwe ab'ensaalwa eyebakwate mukube emimiro tumiddeko ba X be balekawo mbatumiddeko Samantha yabawona guno nfunye munyago gwanzala wamba maaso sikuba omulawo oh yeah I wanna show you some love kusaba tompita mutumbavu ebyange nawe manya
biwambu ndikwagala lubeerera ddiyera libeerawo media tugusa ensonga nga twakusuubiza nti tuli mu kulinda mugole omugole waffe olunaku olwaleero avuddeyo ng'ameremenya anyumye tulidde emikolo naye guno omukolo sirabangako mugole avaayo ng'anyumye okuva ku makya ng'anyumye paka budde buno ng'anyumye Kasemairo keeko Kasemairo tekeetaagako mperekeze oba kugambe ntya nabagambe nti gwe abazze bakola emikolo mu mwaka guno olaba ku guno wummula bw'atannakola guno omwaka guwummule tuli ne mulongo mbataata Samantha tusanze okukola mugole nange nsanyuse kusanga kuliko dutuukako kale sewo nze kansooka enkwebaze okubeera nga oyagala SB4 Media yesewo tweyanziza byonna tetujja kudda mbiri naye omukyalo ono nga tumwebaza atambudde naffe ebbanga ddene waliwo tubyogereko nedda sewo tubireke yesewo tubireke tusanze okulaba nange nsanyuse obbasanga nali neesunga okukulabako ebyaddala neyanza sewo ng'onyumye wewale kusiima sewo ani akwambaza Niski Bridals ne muli owulira otya wabimanyi mpulira bulungi I'm very grateful yeah kati nate tukubye essimu ne balugamba nti ate omugole omusajja abadde ajja jjamu n'akwata ate emmotoka ayinza otasobola kujja ajja kujja ajja kujja oli sure yeah muwerezeeyo obubaka nga wajja kale omwami yebale nnyo Mwami Solomon webale nnyo kumpesa ekitiibwa ne bazadde bange I'm very grateful waliwo kisuubira kino I was open-minded yes I embraced it when it came so musisinkana mutya Mr. Solomon twasisinkana wane eno e Kampala yali azze ku vacation we met through a mutual friend nalaba ka status nga friend wa kuposting nera mukwano gwange amuyita Yasini alaba bu status n'agamba nkolaako nawe n'ogenda okulaba nga ki yes he's a very respectful person and yes mukozi gwe wangaalira Illinois Chicago ate ye London tulaba nga London mukonekitinga mutya ne Norway anti twasisinkana wano kakati mwalimu abagenda okuwulira ensaalwa nga bagamba Mr. Solomon yali wadde waffe yonsubuga wange bawerezeeyo obubaka kuba kati baswadde be patient and trust God what is for you will always come to you you won't have to fight for it waliwo abadde bakwegwanyiza nga bakulinamu essuubi nga bagamba luliba olwo nze sigaba ssuubi I make my intentions known we're either friends or not Mr. Solomon ng'oggyeko kubanga musajja gentleman kiki kyewasinga okumwagalako musajja mukozi he's a very hard working guy and he's a man of integrity respectinga nnyo erinnya lye more than anything else kagambo ki ke yakugamba kakakutengula omutima n'ogamba tuwogera abasajja tuwogera I am right here I am right here nawe n'owulira nga kyekyo wajja omulala manye ebigambo tebiggwayo omulala ayinza okujja tenakugamba akasinga kaawo actions speak louder than words omuntu asobola okujja n'akugamba naye nga si kyakola so your actions have to match your words enteekateeka ya leero ani yaleeta ekirowoozo yali ya mwami Nsubuga kakasa yesewa omanyi nti nabawala b'ennaku zino nakufuna leero mu mwezi ogujja nga tugende tukyale natandika okukupeeka emikolo mbadde mumanyi since 2017 so naleeta suggestion yagireetako ddako awo but nali nkyasoma so kikyomusuubiza mu bufumbo buno bwe mugenzeemu obutukuvu kikyomusuubiza that I'll be myself I'll do my best yes
So, tweyanziza nnyo ndoza tukuleke manyi abagole teboogera nnyo in case ng'otuusi bali mu kidaala ng'omulabyeko ogenda kukola otya bangi naliko ku mukolo wiiki ewedde omugole omusajja teyajja twamulinda yagaana mwami nsubuga ajja kujja omutunako boti kikyozzaako njamuwuubira njamuwuubira tukulinze kwesi before media tugusa ensonga tuyanzizza nnyo mulongo Keya Samantha Babirie mbadde addiwo okimanyi ne muwala wange ye Babirie nkimanyi babale kutusabira kale sewo babale kutwagala kale sewo tweyanziza kwesi before media tugusa ensonga tugende mu mukolo tunyumirwe kulya kunywa kusanyuka ow'ennugu tulaba vidiyo eno abantu balina ennugu zaabwe temulaba abalina emitima eminafu nga gwomaze mu bufumbo emyaka 15 olina abaana 6 tajjanga yadde okukyala nga ne bazadde bo tebamanyi nti omwami gyali Christmas tebannagirabako vidiyo togiraba giyiteko buyisi tukwegayiridde kubanga ogenda kufa ogenda kuzimba omutima gwabike tukwegayidde tulaba vidiyo eno mmwe abacelebratinga naffe laba vidiyo olayikinge okomentinge oteekeko n'obutimatima abagaliza Samantha ebirungi mikwano gye yo gyawangalira baithe tumirako abantu bawangala nabeeyo bangi n'abakwano bange bangi naye bonna mbatumidde neyanziza okunsabira n'okumbeererawo. I very much appreciate it. Eddoboozi ly'ompera ng'omanyimu okuyimba sina nedda twonoonemu muweereza akayimba Mr. Nsubu nemu akayimba konna nedda koogere kale bwogezi kamuweereze bw'omulowoozaako ebiseera ebisinga I'm very grateful. Yes. Bannange omwaka ogujja nange nkube naalonga embaga kubanga binsaaliza. Okay, tweyanziza kwesi before media tuguse ensonga tukirire mukolo omukolo bategese bulungi abatimbi bali on point eyambaza omugole ali on point ka makeup kali clear yakoza ka video kali clear buli kimu kiri 100%. Nze simanyi naalongo walabanga nganiddeyo ne jinja manya ndi ku mukolo gwa Samantha kuna mukolo gwagala tulwaire ebbanga ddene leero mukolo encha after party waliyo after party nyinza omalayo ka week number nyinza obutadda kati nenga tukire tuli omukolo nze muzukulu wa Kabaka Naife Kizito owaife omuto mulinaye yesebo kale mutwale omwana oyo akulage waajja asazeewo aide abe obudulizi kale soko ide kuwena ida kweno naye kale abe wange jabasa naye bit kambasanga abana ile bit mulio kale mchikole mwebale kale buba wakadokoli njagala tuyisinganye bakatumwa tuyisinganye kuba tulina ekitugoba bawala bange nanyaga emyakadokoli munamusizeeku abagenyi abo nako basingana banyabo eradde banyabo omugaga yansindisa ate n'ebintu bye so byakoma okugaba gyenkoma okukola accountability okay bamusawo bangambye olulimi lusinga okuwulira ssente yasookedde ku ssente essente diriyo ewaife diriwo tini buli bagaba nti bagaba kaasa no diriwo we also have bano bawulira luno muzeeyi okusooka naye ate muzeeyi nakuza musana ye bw'ogenda ku biiki mbolera kubaako nekyeyongerako muzeeyi mbolera nkusembyayo
Chiyo enda kwewandiisa. Nsidike oyo bamutwala era bamusawo tweyanzike. Mwekale webale mulenzi essebo tugende twanguwe. Njagala obbakakasa yessebo. Wano school fees wakolera. Abewange gye muli. Musooke mukubire bawala bange engalo. Mbabulire lwaki mubakubidde engalo. Naffe tukube engalo z'abawala ba taata. Akati wano tugenda kukyusaamu ku lulimi yessebo. Abasoga abewange essaawa eno mujja kunsonyiwa kuba bano abaana bange tebayidde Lusoga tebayidde Luganda era kati awo bino byenjogera bibayita ku mutwe w'ebiti nga bigenda bali kwezinduka now hello hi ndowooza mulabye mubalabye are you good? Yes. Okay, we're going to nail now. Olabye lulina bagambye bafukamire tebafukamire wange tugenda kwogera oluzungu nga lukalubamuko kakati ate kati mugenda kuwulira mwidi Oluganda olumenefu essaawa eno mujawulira. Okay, who has the microphone? You said to greet. Okay. Tucson, you say? Okuvalava. Basebo. Tucson, you say? Okuvalava. Banabe. Amaze mumukubire mu ngalo muwala wange. Okay, kale. Nape Tucson, you say? Balada. Banyago. Ela tusimye nnyo. Otubuuzaako. Agenda kuddamu ategera yogedde. Kati nolaba firimu akakwasizza kaviiri kati kaviiri it is your time to greet. Wange elade nyabu Alade Banyabo. iye namwe muddemu elade Luwebale kuje. kiwedde mugabo omwala abaana bazungu nze balyogeddeko nalule lubogera kati kakati bw'oba okyali ku ebyo kakwaka kutta kambabuuze mu Luganda owulire embaga babuuze bawala bange ndowooza olabye. My daughters, hello. Hi. Ndowooza owulira ebintu bya hi bajje wano tebanjogeza oluzungu dduma abewange sooka olindeko ono omwana ayagala kubaako kyabakolera taata omulungi wanje tugenza okulaba nga bibakolera si bye bino kiki ekibakolera understand more issues of tickets and money. Hey, and I don't understand Ugandan money. Hello. Era bw'oba olina buno mu lukumi. You're meeting me. Okay, nice meeting you, Tutor. My name is Peter. Alma. Abewange tubakubire engalo. Nice meeting you all. This is Uganda. Feel at home, feel free. Hey, I'm going back. Okay. Bye. I know. Naye banaye mukubireko olwana olulenzi luno engalo. Jaden yagamba what is going on? Alinga alaba film. Solomon, are you there? Anonya namwita tamulaba. Kale, lindako musooke muwa abaana abalenzi bano. Abaana abawala basooke bamale okubuuza. Mutabani Katumwa jangu uko wano. Sansobala baba sebo. Kale banyabo. Sansobala baba nyabo. Mudde muko. Eradde basebo. Eradde banyabo. Eradde banyabo. Eradde. Nkuliko olugendo. Tugayise. Kale bawala bange mumaze okubabuuzaako kati njagala mukwase Jaden microphone. Jaden. Kale laba nno Jaden bw'atunula akasooka amala okwebuuza ku mukulu we. Jaden we mudde wali wakati bintu byakumala kutegeera lulimi Luganda na Lusoga
abayi musooke mukubire mutabani wange nga tannabuuza engalo ategeere nti kyagendako kyekyo. Now Jaden. Welcome. Good to see you all. Oliotia. So wait, Jaden, first wait. I want you to go step by step, okay? Slowly. I want you. Omanyi nti n'olwanga oluzungu lwenjogera talutegeera seba atezeeyo okutubwati annaye anti kale akakaviiri nno kemulaba asibye kabuwanana kale. Okay, you're great. Are you ready? Welcome. Thank you. Good to see you all. Thank you. Oliotia. Tuliyo. And Nyabo. Amina. Kakati. Great. Luno Luganda ndwagadde. Oliotia Sebo and Nyabo. Oliotia and Nyabo. Yeah. Okay. Now give him the microphone. We wali film wao. Kamala okufungiza ekkanzu ayina be yabiwandiise ssebo ayina ono mwana mwagadde abanga engalo za mutabani wange engalo za mutabani wange si byakuswalira wano musajja mugezi omusajja mugezi tayagala byakuswalira wano mulwa kumuteeka ku tikiti oko abo kati byamanyi hot dog kati nolaba bwe bagyeyo amasimu hamburg. Okay, now we just greeting, okay? We're not saying our words. I see you're prepared for the words. Mukama. No, not now. Not now. First, okay. Banyaba ne basebo nange munkubireko mu ngalo kubanga sebo kwogera oluzungu. Okay, now it's okay. Let me guide him. It's okay. Now what you're going to do? First, put your phone in the jacket. Mwe wana we mujiyitira kooti eri mu America tugiyita jacket. Fe jacket yebaya ati nange ndi mu America laba Jaden wali ku kamera bwatereza jacket ye. Kale, now you're just going to say tosanyuse okubalaba. Can you say what I'm saying? Tosanyuse. Oh, time to say. Okubalaba. Oh, Wanagra. Muchina. Basebo. Basebo. Baseo. Banaye temuseka omwana oluganda lubula buli lwe museka okujjako nga mukubye mu ngalo abe wange tubakubire engalo ez'amaanyi. Wait. Elade Basebo. Elade Banyabo. Can you say that? Elade Basebo. Elade Basebo. You're greeting this side. Elade Basebo. Elade Basebo. Can you greet in English? Greet in English. Use English. Greetings, everybody. Greetings, everybody. Greetings. How is you guys today? We're good. How are you? Okay, you stop there. Muhulidde bintu ebyangwa. How you doing? How you guys doing? Nange ngenda mbiyiga. Munkubireko mu ngalo. Ali masumba sebo tutaase. Kwata omuzindaalo katudde mu lwe waife. Atulamuse ku muluso. Oyo alwidi. Sangayiro kubabona basebo. Bali bolibuuza sebo. Sangayiro kubabona basebo. Nkale sebo. Batabani bange senga oyina ky'obagamba. Taata omulungi nina bingi ebyo bagamba atuuka ekisookera ddala taata ye nzize n'esibye bbiri nze n'abawala okuva ebuddu mpulira mugire tutuuke mubuuze ku balenzi bali ab'oluzungu ennyo omwana omulenzi ali mu byuma kati bano bannyinaze tebajja kukirira baninaze mwekakane ku wansi awo. Mulambulule ebitambaala byammwe mwekakane wansi awo. Mulambulule ebitambaala bulungi. Nze bo balutegeera bulungi bona. Abo linda kujawulira. Abo Mzee, is this a state outside the country? eno ni state. Bwoira kwawo waigulu
waigulu awo United States of Bugembe okitegeere ni baba kyabazinga ali waigulu awo yes abe wange tukikubira engalo abatajja ku mukolo gwa embaga ya kyabazinga bwe tunamala mujja kutunulako kwali ku lubiri luli wali eri okuba n'ekifaananyi nga mwe oli mu background n'ogamba twatuuseyo twagenze mulabako kumbe twazze wano muvubuka mutamuze taata omulungi obaire wano ng'olaza basenga yes baani naze nani agemye akaddokoli niwe mwene senga kale sooka onamukizeeku abalenzi abo then mbabuulira ekirako abakyala tumanye ekyokukola senga bagenda tubuuza tusangaire okubabona basebo nkale senga tusangaire okubabona banyabo mwisuuka amajira tugabiseemu senga mwane naze wanji baba olibona olulenzi olwo lunkobye mwimwe baani naze mulimu abaidi newe obaidi abo benze tibaidi muzeeyi abe wange tukubireko senga mu ngalo ayogedde mazima mulenzi wanjirata mulenzi lata omulungi bino nenzi obiwulire bulungi ino yesebo abo baani naze yesebo oyo agemye akaddokoli oyo yesebo ni mukulu waabo era bwakoba nti tabaidi yesebo kampeeyo omukisa mulala goti yesebo nani aidi abantu abo ateeka omukono waigulu lata omulungi abe wange tukikubira engalo mbadde ngenda gamba taata nti ne yesu bamwegaana emirundi 3 sooka olinde kwiwe kyabuzaayo 2 ewe omwana omulenzi yesebo ntwala mpola yesebo mwani nazze ono mu kwidda wano aleese supiidi abaire mu maiso mwani nazze sembeza akaddokoli mwani nazze okwidda supiidi ng'olumuka nga niweidi abantu bano obaidi bulungi abewange engalo abasoga bwe bagamba nti abaidi kitegeeza nti atumanyi so ezo engalo ziba ntono twongereko ez'amaanyi in fact yalisinza okuba engalo yalibadde Solomoni naye tumukubira engalo ate z'amaanyi kubanga ye yatuleese sooka olindeko ye taata abantu bo bakuduumira buduumizi be tibali bitegeera ninza abategeerera ebyo niwe otegeera olusoga ninza lubategeerera obulungi kale mwane naze sooka obuuza abantu bano balamuseeku abakyala tuddeyo nkale senga alindako senga airemu alamuseku abaana abawala bano akaddokoli kongereyo ku kawuli kakkane bulungi musigaleyo batubuuze nkale senga munyumiddewo wansi awo mugira mubeerawo taata bano nno nabo bwe babakiinanga basigalayo balakizale bano balakizale bano balakizale kati kali akaviiri ke bayitaani kaliwa ako kendaba mucucu mukiki mucucu mukakubira engalo kakati mwanyenaze katuve ku mulenzi ono omulenzi ono gwolaba ayogera alinga eyamira siddi abadde wano ng'agamba ekigambo kimu baba ife wano tulinawo kyaliiwa ife obairaako bayiwe niwe kyaliiwa iwe abewange engalo kati mwane naze nenzo nkobere n'abantu bano bonna nga baliwulira ne bakulu baife bano nga baliwo wano abantu abo obayidde otya abantu abo nali ndi kubalabala ne muwala wange wulira olulemese nga lwakozesa mubava okubbaala muvaawa kubaala ne muwala wange mpulira tuli mukosta tujja namulesa muli kujja namulesa wano ewaife wano muli mukosta kona emboozi mwana mulenzi esimu yamugwako muli mukosta tuli mukosta mpulira ejja namulesa mperano muwala wange muwala waani oyo babiri owaife ono omulongo olwana olwo ye esimu yalirondawo alironda mukosta mpulira lindaku babiri afukamira mukosta bafukamiramu banamuwa omwana waife obwala awo omuganda oba omufunye bulungi
Aha. yafukamira Koona mboozi ndiwulira. omwana mulenzi yawuunya ino Tayinza buteewuunya. yambuuza omuwala ali bitya Aha. aga nti amulangasa Olwo okoba luboyi. ngoba luboyi Ndiwulira. nange yatuwa amayina Aha. yasaba ayongera okututegeera Ndiwulira. yatweta ku ka evening tea Gwe mwaganye mu baasi ebatwale na mulesa. Amangu ago olw'omuwala waife babiri ekyeyakola ekyokufukamira mu Costa yabawa appointment y'okunywa kacaayi. Abeewange eno kampulira omuziro gwaife ogw'abasoga. Oyo mwana waife babirye. Koona emboozi mwani naze mujjako kacaayi. terano tugire kacaayi Aha. emboozi yagema buliira Aha. omulenzi akusaba amayina yenda kweyongera okutegeera omuwala Aha. nga bakolera Bakolera nane n'olulenzi. n'omulenzi Omwana owaife babirye. Ng'akolera n'emboozi n'omwana omulenzi oli Solomon. oyo mulaayo mulangado Mwani naze ebigambo by'okobye oteire ku kasimayiro ekyo kyokka kindaze nti omulenzi gw'oyogeraku mulangado lulenzi luto. Kati ki kyoyenda nkukolere mwana wange mwani naze? Aha. Wulira eddoboozi lyasenga banna. Abeewange engalo. Tata. Kaakati mwani naze nenda okulabula. Mu balenzi b'olenda okutulaga olwaleero luno. Bw'oba ng'ojja atulaga olulenzi olwo, toola kintu kyo mugye. Tetujja asobola omulenzi afukumuka ebigambo CD. Bw'abanga n'oyo situkaawo otoola olulenzi olwo mufulume ffe tujje tulye emmere. Bana nteesa bubi. Muli ab'emabega. Kampulira akaziraako. Ate nenkufuna ng'oli muyombi. Ze nansikanga. Tigana senga. Mulenzi wayi mwantumye. Kuno bubaka bwo. Ankobye ati mafuta go. Togira musana. Kakubiikeko. Senga. Tweyanza lwe mwatwaniriza ekitende. Katonda batuwera omukisa. Mwebale tubudaabudangako olwo. Senga. Tuli basiimu. Nebugembe twidye. Naye bano Abaganda bandi badde bakubirako mu ngalo. Omwana omulenzi mulungi nnyo ono. Senga. Mwebale tugumiikirizanga. Twena tuli bangu. Era twidye. Nawe twasuubiza. Okusembyayo senga. Songa daife tutegerekeka. Era obubaka bubwo butuuse. Omutuuka muno mbeere senga. Mwongere oterayo akabega abawala b'oluzungu tubwene bakaali bangi. Twena twenda okwongerayo abandi ebuddu. Weebale! Yesebu. Bakuwe juice muna. Muzeyi bampaire kigama kira. Bakuwe juice. Aye ewange wano bana bakoze eki? Tide. Kale mwani naze. Selector gy'oli werekera mwanyi naze. Kale tugende. Bana tuteemu omwala. Ngalo za senga. Abeewange ngalo za senga. Nze najja kufumba navayo waka navayo nga mpeddeyo nabuulirirwa senga yantuza n'asomesa amateeka g'obufumbo omusajja muwe ekitiibwa n'emirembe gyako ndayira siri kuyisaamu maso omusajja omulungi tebamuyisaamu maso bubu lavu yonze njesiize ku mutima nkutimbye n'abeka bakusiimye ebyo bye bange yasifayo kasitondi naawe oligalubindye ndabira ebyo mu maaso taale yegwe yankutaka enziro lavu yemmegeta nga njugu kati omubiri guŋŋonda nga ppiro lavu yentadde mu katiro sijja kwefuula musajja muno. Kati mwannyinaze njagala olwana olulenzi olwo lusitule emikono ebiri lusooka liwuubireko abaffe eno owulire
bwe twaniriza wano abaana abalenzi abazaalibwa mu luggya lwaffe luno kati gwe boy ndaba omulenzi nze namulabye ng'ayingira wano ne ŋŋamba singa mukama atusaasira n'abanga yooyo laba katonda bwazzeemu esitaala zange abeewange mukuba engalo za kaluulu mulenzi tuwubireko okimanyi nti ono omwana omulenzi bw'awuuba awuubira ddala nga Prince Charles bw'awuuba mpozi wagambye ono abeera Bungereza yesebo kati kyuka owubireko bali banno tulabe wubirako ffe abeera ndani banno sigala ng'otunudde eyo kyuka otunulire eddala eyo mu banno abeewange tukubireko omugagga kati kambabuulire Solomon onyumye kasooka embuuze gwe mulenzi mutambuze yesebo bano abavubuka beeri eri e Kampala bakuba obutayimbwa kati konsikyayo oyo omwana okubawa muzee kusanga wa kaakati njagala otunuulira omwana omulenzi yesebo mulaba bwanyumidde kooti abeewange tutuule balabe omwana oli yekka kati mwannyinaze njagala okwata omwana omulenzi oyo omutwale wali mu ntebe ye omuggyeko ako kaffenna twazze omwawule ndaba senga okimanyi nti yasiima dde olulenzi luno laba olulenzi bwe lutambula omanyi omuntu ng'alinako ssente atambula alinamu n'akabaliga bw'ati atambula yeeyagala omwana omulenzi ono mwagadde laba bwe litunula kati mwenyinaze sooka okazzeemu kano sooka oggyeko kali kaffenna twazze kali kajjeeko kali ke baamutaddeko ako mumanyi we bakayita ako bakayita ffenna twazze ku mukolo ako kaakati laba mwenyinaze kati boyi sooka oli boyi kakkana wansi weetuulire laba nno senga bw'atuze olmuzeino naye tatera kuwulira luganda oyo gwolaba tatera kyogamba bino bye twogera tabimanyi abiwuliramu awuliramu katono just alinga nze abo mwannyinaze anaayogera naawe tomanyi luganda era nduwuliramu katono naye bannange nga twajjiddwa kale mwannyinaze weebale selector abeewange gwa solo naye gwe okimanyi nti mwannyinaze waali yesebo abulako ekigambo kimu nze mumpa akadookooli nandulire abantu luboyi yesebo mwaninaze bakuwa akadookooli kale bamama bababa baliwo basenga bona balikuwulira oluganda baninaze n'abataka mwena ye ni omwami waife iwe nani nze ni Samantha kulwa Samantha kampulira akaziraako akati mwannyinaze omanye ebintu bizibu nali nkirabyeko nga bw'owaanya olulenzi ono ni mwamwe waife ku lwa muwala wange Samantha kati ndikubuuza bwe ndita Samantha niwe oyitaba kaakati nenze onkolera ekintu kirala kiti ojje mu nnumba otoleyo Samantha laba boyi bwe njogedde ku Samantha n'asimayiringa kaakati mwaninaze ira waigulu mwena baina mwire waigulu selector gy'oli ngabundezera mama ngabundezera wagala nnyo gwe weetalira beera mbirowoozaako naye era mama weesunangako nga munaguvaako beewange engalo za saate ngaokola atuuse yamaani kale muwala wange assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh waalaikum salamu warahmatullahi wabarakatuh mwebale nnyo mbagaliza omukolo omulungi bannange kale tweyanziza saaha kale banyabo ne bassebo nga ffenna bwe tukyali waggulu
tusooke tukubire muwala wange engalo ez'amaanyi. Abe wange engalo z'ababiri. Kaakati mmwe abaana abawala mwenna abali mu kolidaawo. Katumwa, njagala onkolera ekintu kimu. Ono omuwala omukolo guno twagukoze nga gwa Bible. Abasigadde ffenna, all the girls are going to come this side. All of you come this side. Come this side. Go this side. This side. I want them this side. Selector. Njagala onkolere ekigambo. Samantha agenda kudda mu woko we wano. Baba mutyame. You just walk, okay? I want you to dance. You're going to dance. Everyone is just waiting to see your dance movements. Okay? Obitegeire. Awuwi. Kayoli bitegera byendi kukoba. Kati choka. Tunula saidi ene chenguru eri DJ. Soko situle emikono ebiri. Oba wobireko. Kati tugenda kulaba saidi esinzo okwaniriza. Choka ekyemanga. Ositule emikono gyo mubanga ti wansaawo. Situla mubanga. Soko lindako. Saidi eyo nedda. Tetujja kukkiriza. Ky'okoddemu otunule saidi eno gyendi eno. Tiimu yange temunswaza. Kati bawuubireko tulabe. Kati kuba endongo Samantha weeyagale. Musooke mukubire omwana waife engalo. Aye Samantha nenda okwebaza. Wankoba nze baba. Nja kuvaala. Olugoye olumasamasaloti. Neboya afuna amasanalaze ga sparking. Mulingirira olulenzi. Abe wange tukubire waffe engalo ez'amaanyi. Kaakati Samantha njagala okyukira omulenzi oyo. Katerega bogira boti ngo ovimba muko ebusogo muko taba mutono. Kaakati gwe boy. Ovimba muko. Naye mwe soko olindeko. Omulenzi agenze n'azimba mbwati n'akanga. Kaakati njagala mbalage olwaleero nti omukwano ene waifu obusoga tukoba nti gukola ki gukumenamena omala waikakana kati njagala abaana bano kati mwe bababa temutunula yeri kati bino by'abaana kati iwe Samantha niwe omwana waife gwe tujja ozaala mu maiso awo nenda mwekoze kwimwe asinga okwagala mwine
amuwe haga. Aya. Katubone ani asinga okwagala mwine. Kateregado tuswaza. Kikoleko. Laba nedde lyagala kuyola muwala waffe. Naye bannange. Naye bannaye kambalabule mwenna abatudde wano. Abakyala n'abaami. Njagala mutunuulira omwana Samantha TJ amukozeko ka make-up kakyamutuulako. Niski n'amwambaza Gomez ng'emutuulako. Bamaama abali ku mukolo guno abakyebuzaabuza mu bintu by'okufumbirwa mukole emikolo nga make-up akyabatuulako. Mbabuulira amazima. Njagala mutunuulire Samantha obwedda azina make-up akyatudde. Mzee atatuula yabeera atya? Anti kati essaawa zino senga anti bakutereeza oluba luno. Make-up abakkirira. Bakugamba yangu ku make-up ali kuyiika. Ali kuyiika. Kubanga oluba luno luba lukyakola ki? Luba terukyanyweza make-up. Yesebo. Njagala mutunuulire olulenzi. Abe wange tukubira ensuubuga engalo ez'amaanyi. Naye nze luno olulenzi ndwagadde. Mukimanyi nti lwayidde edda lubulako majaani. It's simple. Kaakati mwabe ebifaananyi bino obwedda mbyogera nkolera mmwe paasi. Ate mwewale nnyo kamera z'SB4 obbatunulamu kubanga ndabye abantu mwenna mulemeddwa okusanyuka. SB4 ali ajja bakolako emikolo mujja giwulira. Kaakati njagala mmwe naye bannange mukimanyi nti Samantha bw'asimayire ng'olaba white snow. Keep smiling. Omanyi laiti yavuddeko kati bw'osimayire nga ffe twongera okulaba. Bwe kiri. Naye mukubireeko Niski Bridals engalo bannange. Radio eyakakuba nti we are fitting. Tufitinga bw'oba okayina kakube. Yagamba nti gutujja. Samantha akadokooli. Ayi Samantha ojja kwekana wansi. Bakuwa akadokooli. Si kulwanga tusiimye omulenzi nga omulenzi alaza bulaza. Nze nali nkirabyeko. Yesebo. Omwana omulenzi baamutuleeteranga mulungi nga mugogofu. Naye ng'omwana omulenzi bwe bamubuuza bebebebebe. Yesebo. Kaakati twagala tulabe oba nsuubuga gw'otuleetedde akola ki? Ayogera. Samantha alina akadokooli. Kaliwo okiidde ekyokukola mwana waife. Otatuswaza mulamuse mu lulimi olw'ewaife olusoga. Aye bino otabirekayo. Sangayo okubona mukwano. Kale. Mukimanyi obwedda boyi ayogera ate tamanyi Luganda. Gwe boyi mubagyeko omuzindaalo. Kaakati Thank you for loving our brother. We really appreciate our brother sent you greetings that he really loves you. Thank you for loving him. Okay. Yes, hello Samantha. So we've come all the way from home with greetings from Solomon. He wanted us to show his love and his gratitude towards the way that you're treating him and also loving him. So we brought with us a small token from him as a sign of his love. Present the token. Kwano gwe kizungu gunuma.
Ebigambo bibeera mu Samale. Biba bitono nnyo. Ne baba bali mu kuyomba. Yes, Samantha, in our small token we have flowers. Unlike flowers that wilt, your beauty, we believe, will outlast everything. Keep being beautiful, more prettier than the roses. They say roses are beautiful, but I believe seeing you, you must be outshining them. Much. We're here, and keep smiling. Everything here is about being fruitful, being lovely, and keep being you. We shall love you. Hello, Samantha. Wanji. Was right to do so bad. I was so eager to see you, but indeed I love what I'm saying. You're so pretty. And my brother loves you so much. Yeah, and we are happy you, part of our family. Tumalirizawo. Yes, sir. Ojja kunonderayo abantu bataano. Mwana omulenzi oyo mwene ajja atoola omutwalo ogwo agulete maaso ga baba we. Maaso ga baba asabe kyayenda. Samantha and Sama tukiriza okuzaala amina nnyo. Kakati akabonero emmwanyi zino zemulaba wano, Yesu Kristo bwe yatufiirira ku musaalaba, edda bakadde baffe baakolanga kattamukago, baasalanga omusaayi. Naye Yesu Kristo bwe yafa ku musaalaba n'agamba buli kimu kyonna kikoze eki kiwedde. Bajjajjaffe ne bateesa nti omwana bw'azaalibwanga mu luggya tukwatanga emmwanyi zino, omwana omulenzi atoola emmwanyi ne taata ne bawanyisiganya emmwanyi ezo, akabonero akalaga nti taata ono akkiriza omwana okuzaalibwa mu maka ge, era emmwanyi zino baaziwa erinnya erigamba nti kattamukago. Kakati gwe omwana omulenzi njagala osooka otoolemu n'omukono gumu. Bw'oba owulira ng'oyagala abalongo, kwasa emikono ebiri otoolemu. Toyoola buyoozi taata. Omulenzi abalongo abaagalira ddala. Kaakati taata naawe ogenda kutoolamu n'emikono ebiri taata.
kakati omwana omulenzi ogenda kutukakasa nti mu maka eri nga ffe tetuliiyo ojja kugulanga ennyama njagala okwata emmwanyi eyo ogiteeke mu kamwa ffenna kamera zigenda kuwulira ng'omeketa emmwanyi eyo era bw'onoogibwatula bwoti ffe tujja kumanya nti akabonero ak'enkunala omwana omulenzi ajja kuba ayisa bulungi omwana waffe naawe taata omwana omulenzi ono agenda kusooka kulabira ku ggwe kyogenda okukola wano kyekiraga nti omwana okkiriza omuzaala mu nnono eyaffe yennyini ey'ebusoga eye taata owulira amanya ga taata gakyali magumu ddala kati gwe omwana omulenzi totya tobeera ku bwamayinja bwonkenke kati naawe kola taatawo kyakoze kubanga kati akkiriza okukuzaala olulenzi luli siriyasi besiman naawe kwata bataata nammwe mukwate kamera ziri zitulaba okulaga nti nammwe bataata b'omwana ono mubaddewo ekigo kitambule bwekityo senga njagala ompeereze olwendo lw'amazzi senga aliwa kale kaneyambeyambe senga alabika alina byakwasaganya kale omwana omulenzi jjako egiraasi emu gikwase taatawo kakati kwata endala amazzi gano ke kabonero akalaga nti buli bw'onojja mu nnyumba muno ojja kufunanga ekyokunywa kubanga ozaaliddwa mu maka gano era taata ogenda kusooka onyweko naawe omwana omulenzi onywe taata twayise n'ekyambalo era nga mutabani we era besimakwatagirasi y'omwana nja kusaba owe taata ekyambalo kino ekyobuwangwa omwana omulenzi ono mwagadde mumukubireko mu ngalo ebintu byonna bikoze n'ekkonjebwa eddungi ekiraga nti ajja kuyisa omwana waffe bulungi akkakkanidde ddala mu maaso g'abataata oli waddembe okusituka mwana omulenzi oyo nisenga waimwe akutudde eddiiru n'agiggusa bulungi kakati ku sayidi eno anzire wano nemunaabalabira obulungi oyo naye senga wammwe togende ebisebo mukulu Okay, Quest B4 Media tuggusa ensonga tukyeyongera mu maaso nga nagambye tetusinzidde eno jinja eyidinda nga tuli ku mukolo omutuufu omukolo omulungi ogusombodde ab'okumpi n'ewala omukolo bwamanyi naffe Samantha Claire Babirye oyo nno mbeera taata we aba mulongo ne mwana munne Solomon Nsubuga omukolo gukyatambula ddala bulungi tubadde tuli wano King Saha najja n'atukubamuko ku muziki awo kitegeera abantu ne basanyukamu awo ne bayimbira biribiri ne tutambula ate awo mpolampola era nga olaba abantu nga banyumye awo tuvuddewo ate ne tugenda mu nnyumba nga omanye nti obwobuwangwa nti ogenda after senga nga amaze okujjayo omugole agenda mu nnyumba ate ne bamuzaala ekyomukisa omulungi nti tutuuse mu nnyumba okutuzaala taata omulungi n'abeera ng'ate yasiima dda olulenzi lu Solomoni yabannaye bakuletera Solomoni n'otamusiima bannange oba n'ekikyamu omwana akulidde eri mu UK yakakalabiza emirimu akasente weekali kasikini kanyirira kalinganga liba lyansuwaswa n'otasiima oyo oba n'ekikyamu naye nga batusiimye bulungi era ne batuwaniriza ne batukkiriza okutuzaala mu luggya era nga tuvudde eyo kibadde biwanvumu awo wetuvuddeyo ne tubeera ng'ate sawa zino tukomawo ate mu
kidaala tugenze mu kulya era nga bw'olaba ekimere kibadde kisava abantu balidde ne babwegera abantu tutunulidde omukulu Kamada ageze n'alya n'abwegeera n'akwata akacokolo akacupa akasaanikira n'akagaaya simanyi Kamada amazzi gabadde gawooma nnyo kuba ogenze n'ogaaya akasaanikira k'amazzi nendaba kakakuwoomera sikokwa bambi twabaza abafumbi abakoze ku mukolo guno abafumbi bafumbire ddala ekimere ekibadde kisufu ennyo nnyini ddala tewali n'omu afisse tewali kutoma buli muntu alidde ate nga emmere badde nnungi nnyo ebyokunywa bibadde birungi nnyo buli kyakunywa kibaddewo ate ekibadde kirungi nnyo tuvudde mu kulya n'okunywa tulengera omugole ate akomyewo omugole waffe omulungi akomyewo yanyumye ayina kasimayiro omugole yanyumye omugole ayina kasimayiro so omugole bamaze okubeera nga ate nabo bavaze okulya era nga akomyewo nga wolaba sanyu lyerere gwe ali eyo guno omwaka ogumazeeko ng'olina mwana munno naye nga newaka tebakumanyi Krisimansi etuuse obaweerezaayo omutwalo gumu mu 1200 bagule kilo ya kawunga kati kiri eri gwe wawasa walonda bulonzi oba wabba bubbi byanjawulo so wewe nawe nanga oli eyo okyalina mwana munno nkola emikolo nga gino muweese abantu bano ekitiibwa abaana ab'obuwala ekisinga okuweesa omwana ow'obuwala ekitiibwa kwe kubeera nga akola omukolo omutuukirivu nga guno gwe tuliko olunaku olwaleero ogwa mwana muwala Babirye Kereya yawoomye era nga woolaba abantu bana basanyufu abantu bamaze okulya omukolo tugenda kati kubeera nga twaniriza ebirabo munda nga woolengera okwaniriza ebirabo munda be baleese bazze nno beetikidde ddala naye nga tukyeyongera mu maaso tuli Quest Before Media tuggusa ensonga. All this has been brought from Suvuga's home on your behalf. I don't want Suvuga to come tomorrow because, you know, you have left home. And then he starts asking Mr. Mutiabule and Tiebiang. This is of course less because Mr. Mutiabule can afford this easily. Yes. However, when it makes news, we get ashamed. Aye chirondi tuli mu holiday. Tijja kuira mu kusomesa paka ngemyezi ebiri giweire. Kale neze okole ku muwala wange enda ndikusaba omuwala mwirobozi lye. If she can ebintu bino bw'obikkiriza kitegeeza ntolijja tuswaza ze Mutiabule nifa abasigarewo twena era okujja afumba oba ofumbira London oba bakuyisa buweekula oba bakutwalaga oba bakutwala Buddu, you are promising to cook. So when you accept them, remember, pray for them. Let the blessing of God go with them.
Amina. Nakato mwagadde akazindala kakwata nga Metron bwe yandikoze. All close our eyes. Olera bwabuuza dokita. Olera bwabuuza dokita. Bali ku discussing asala. Kati embozi eri awo. Kati olere Nakato byagambye babiri okwogera. Laba betunulako. Ffe tulinze Saala. Laba dokita bwamugamba tukakkane wansi. Tufukamire. Olabye abaana baffe mubakubire mu ngalo. Waliwo omusumba muto wuuyo atuuse. Father, we thank you for the gifts that our in-laws have brought us. We pray that you bless them. We pray that you bless the hands that have brought it. In Jesus' name we have prayed. Amen. Amen. Nze banaye nkubuulire. Samantha, nkuwa ensawo eno oteekemu ebintu ebyo byonna ojje waka ofumbe. Wangi abaaye ono omulenzi nga yazaali serious. Samantha, receive. Take the blessing of God. Ne Samantha ayagala kugenda nabahaaga. Taata asanyusa. Singa omuka abadde mwavu olabira ku luba. Lukola lutya? Omuka omugagga olabira ku ttama. Era eryo oliraba taata ssente wenziri. Taata omulungi, ndiwulira. Kusaba kwange nange ntukeko ewa Metroni. I am handing over this bag as a proposal. From me to you. Amidst this big congregation. Sebo tutwale empola. You are proposing what is happening there. I am proposing. To who? I am handing over this back to you amidst this big congregation. Please receive it. From the bottom of my heart. No, you're not meant to answer. Just from the bottom of my heart. Mpulira. Please help me and deliver it to mommy. Obadde otusse. Nakata owaali abadde atandise okkankana. Taata omulungi, mpulira. Kuno kusima kwa senga gwe twayisaamu ddiiru. Oyo owammwe. Twali ekitende edduuzi. Yakola ki? Oba olusogo oba luganda. Edduuzi ekitende. Ndiwulira. Yatugabula. Twamuwa embaluwa yagitussa mu bakaire. Ye. Era okuva olwo twatandika okwetagana bakyali. Senga. Tukubire paasi eziddako. Oŋŋambye wakyaliyo. Nze waliyo gwe njogere naye ew'empalaata. Nja kuyiiya. Owonye byeyogedde tabitegeera. Senga. Oli gw'ogambye. Tasobola bitegeera. Kakati muwala wange omumaze? Mumaliriza. Ab'ebifaananyi tumaliriza? Firimu. Kubanga firimu eri wano. Wano waliwo emisinde. Awo wakati awo. Mudde wakati wali best man w'omuko. Come here. Waali kati. Muko aya. Era best man w'enyweza okudduka emisinde. Muko gwe enkoko eno nakusaba mwannyinaze ajje afumbe. Solomon tokwata ku nkoko eyo giveeko. Hand it over to Elijah. Solomon vaayo. Elijah. Hold it properly. Laba nno. Alinga akutaka omutima. Alinga akutaka veera. All right. Elijah handle. Elijah vaayo. Leka tufune ebifaananyi. Abaye tufunye ebifaananyi? Elijah vaayo. Oli muleka akwate enkoko ye. Vaayo. Kale. Solomon, okay. Agenda ogisuula mu kisero. Okay. Solomon, now we want to hear your words. It's okay. Yes. Yeah, you put it inside there. Laba nno. Bambi agisasa. Abaye mukubira mutabani wange engalo. Kwa kino ekyambalo.
ekyambalo kyakikutte bulungi. Akikutte bulungi ebyo abitegeera. Naye enkoko. Akati time ya kwogera speech. Your speech, the other speech that you were picking. It's the time to deliver it, and you stand here and wait for those words were yours. Aya. Film. Ati atawo wakulu nnyo. Ab'ebifaananyi awo wakulu nnyo. You ready? I would like to say that may God bless your marriage, and that I wish both you guys God's blessings, happiness, and that I love you both. God bless you. Wait. I want to hear your words. Moko. Abwe. Mukisa. Mufumbo. Abayo mukubengalo. Omukasa byesala. Omukasa byesala. Okay. Wait. Before you go, please, you're going to have a photo with him. Take a photo with Subuka. Yomko. Ono mwana mwagadde ebintu byabisa mu samali. Muzeeyi ngenda kola nnyo. You look their side. Tata, wanji. Ngenda kola nnyo nange nfulumyeko abaana bange mu ggwanga mu. Balagewa. Omwana akome wano nga yogera oluzunga naye batalutegeera balekere okutugeya. Nze bansobera, nze bwe nali noonya omukyalo w'okuwasa, nali n'amaiso sharp. Nga bakyala abali ready okufumbirwa. Mbabona mangu nalondayo wange oyo era afumbye emyaka 35 n'amayemerera kuba kuboneka mubwine ekimyulo ekyo nandi kitoya kale bana Solomon okubona nti obwine na video. You are a very sharp man. You have got the best, one of the best. She has been nurtured. She has been well trained and groomed. And she has gone through the best hands in the business. Abazaire ba Samantha bene kugamba Samantha has been raised by a village ngabo bakoba family ife titwege mamu jono wono wole aya bamuzala Samantha mwene ni Salongo Tom wayemere bakuboneko Henry Tom Elijah Mutyabule. Tom yatwala amaina ga muzeyi waife era nga gwenjo bakobera. Ni omukyala waife Monica Elizabeth nakazi Monica alia. Yemerera kuba kubona kunalanga. Nababa zaire. Mpegano ndagezaako mbite mu bimpimpi engeri gyetuzira biseera. Abazaire baife atuzaala mwene baali bamweta Mutyabule Elijah. Yali munnamateeka, yali ku Chief Registrar wa High Court of Uganda. He was one of the best legal minds this country has ever produced. Alambaira wansi at the bottom of this hill. Mukyala we baali bamweta Nabidio liina lya Kimbeda asibuka mukama waife kyabazinga gyasibuka ekamuli era yali family yali mu kifo kye beeta Buwanume abalangira n'abambedda gye bava. Lata wa Elijah Mutyabule baali bamweta Sulaiman Kisada mukazi we baali bamweta Suzana Babirizangawo. Bano abasaza baali n'abakyala baibwe boona nga bamaani. Nabiryo eyali muka Mutyabule
era gwe twaneminga gundi Samantha after baali bakazi baali very powerful women. Alina era okwenda ino okusoma era akajja mu maiso n'ebyokusoma. Mpegane right now ali kusomerera masters. A master's in the American Military University. So yena myaka ejida idakolawo akantu akasima aka recognizing achievements ebindi. Kale bana nebyo ebyefa ku Samantha nenda kukomenkereza nga nebaza family nga bwembakobye abakuza family abakuza Samantha family yona yona agamaku ndakusaba baba mwena mwemerere ku very instrument okukuza Samantha amuza mubazi wa sente era gwe bamwenda loni mwogere naye bulungi edodo adigaba ba mama ndoza very quickly kazawe wa mama mwemerere ku babole mwena ndidi ndi muiguite aye mwemerere ku katono baba boneko twenda ino okulaga ebimyula byaife n'olwekyo mwidako nsoniwa bamama abandi ngati mwikomere fulo alia yoyo bamama ni babo basenga mwababweine bo babaire very busy n'abandi bona ayi nenda okutwala akakisa kano okusaba okurecognizinga muzeeyi waife muzeeyi abali wano abaire mukwano gwa family eno for many years through our fathers era ndo ni mukyala abali wano yena tusanga ine ino okumbonako bana mwebale ino to 0 we shall cut, okay? Okay. 5 4 yes 3 2 1. Let us rejoice and be glad. Yes. Muzukulu wakabajja tukyongera mu maaso tukyali ku mukolo gwa muwala wange babirabira muwala wange ne Mr. Joseph era wano wendi nsanze mami wange gwe nayayana eddo okulaba ekyewunyisa mbadde munoonya ngate nga naye annoonya nga muyitako yaze nambuuzako nga simanyi nti ye Madam Elizabeth Aunty Liz sense okulaba kale sebo obulambule butya obulamu bulungi sebo naye nsanyusa okulaba bannange ku nsi tumiitinga abantu tukola ebintu naye mu kukola ebintu ne tumiitinga abantu nga tetubamanyi abantu bano ne batuwaagala Aunty Liz eraba programu yaffe waliwo omukyala gwe twasanga eyo nga alina omwana omulema bambi nga basula bubi Madam Liz nagamba project yo kanjiyimiriremu n'agiyimiriramu n'azimba n'agula buli kimu Aunty Liz tweyanziza webale kusima sebo naye webale gye okuba tutuusaako okuba tetwandibalabye singa teyali ggwe soko tubuuzeewo mbabuuzaako mwenna abalabi ba SB4 Media mwebale kwekumira ku mukutu guno mwebale mulaba amanya gange nze Sanyu Elizabeth Musaazi nafumbirwa Buganda mbira omwami Muganda era mutumirako nnyo mpozi owangalirawo mu US Minnesota kyannema okwogera twalina Madam Joan nga yakinjigiriza emirundi n'emirundi nekinnema nenkivaako tewali buzibu emirimu kigamba giti emirimu mirungi naawe gyebale naffe tukola webale nnyo okuyamba abantu bonna webalira ddala tukwebaza nnyo ye mulongo yo omuyita otya omulongo niisi wange mwana wa brother wange Tom Mutyabule gwenzirako naye abeera mu US babirye muwala mulungi muwala musirikale wa Amerika mujaasi kano njagala okufuuka omujaasi wa Amerika awo era mujaasi mwennyini owa Amerika wedde emirimu ekyewuunyisa nti twakola project gye twakola eya mukiti nga simanyi bw'ofaanana era nali saagala kuvaayo programu eyo kikyasinga okukwatako ennyo kagamba omukyalo oyo yankwatako nnyo yalina faith yalina so much faith
nga talina kyayina naye nga talina mwana gwayagala kuleka wabweru. Yes, nayekuuma nabo nga talina n'abawo akatono kalina kwegamba yankwatako nnyo nga teyeraliikira kyanca ye nga buli omu abeera around her and they were happy. Tukusabira Mukama akuwa omukisa. Amiina. Ebyaddala kuba ebirungi bye mutukolera tetusobola kubaddiza. Kuba kati sisobola kulima nti omukyalo agenda kuddizaawo kiri, sobola kulima nti nze ngenda kuddizaawo kiri. Mukama tulina musaba abawo omukisa. Amiina. Omukolo gugendedde gute? Omukolo gugenze bulungi nnyo, mbadde ssenga wa mwana. Mbadde gugenze bulungi, ntumirako mutabanyi waffe gwe tuzadde olwaleero. Omugoggofu. Eyalungiwa n'akoowe. Omulabye? Alina eriiso. Nze ngenze ne mutunulako ne nga bannaaye. Na bano bazaalibwa bantu nga bamaama ng'abaffe. Kituufu. Mwana muntu mulamu nnyo nnyo nnyo. Ne muwala waffe naye tumuteeseteese bulungi. Gwe nga ssenga bawayo obugambo mu bufumbo obutukuvu bayingiddemu. Samantha ne mwami Nsubuga mbaagala nnyo mwembi. Era nnyongera okubasabira nga mbawa obugambo nti mwekuumire ku Mukama. Buli kiremye kisookera wa Mukama. Gwoba okoowoola amaka go gasibeko oluwuzi, gasibeko ekisimuluzo, togaanika. Yes, era mbasaba buli omu abeere mugumiikiriza. Yes. Obubaka bwoweereza abaami abali eyo nga bo tebaagala kukola mikolo nga gino. Abamalamu amaanyi naye tubasabira bategere nti okuwa Mukama ekitiibwa kyekisinga bafindinga omukyala bamu respectinge n'omwami naye afuna ekitiibwa ababeera n'omukyala. Tobeera bulenzirenzi buno obutali makulu. Obeera mwami wa kitiibwa bobeera n'omukyala era amaka baggawa ekitiibwa bagakuume. Yes. Toyanziza nnyo Madam Elizabeth. Simanyi okyalimu mu Uganda? Nkyalimu nnyo. Nali kunoonyezaako ne tula n'otunyumiza ku mboozi zeeyo, n'otunyumiza emirimu, n'otunyumiza abantu abawangaalirayo. Kuba naffe otusisikana abantu nga mmwe, naffe tuvimbamu ne tuba banenemu. Sebo nkyaliwoko. Mbadde njagala nnyo n'okulabako omukyalo oyo bwe kiba tusobose. Ne mbalabako. Toyanziza nnyo nja kunoonyaako toyanzege. SB4 Media tugusa ensonga omukolo ogulabe bulungi gugenze bulungi gutambudde buli kimu nga kiri perfect. Tubaagaliza obufumbo obulungi Mr. Joseph ne Madam Samantha tubaagaliza obufumbo obulungi ngera senga wabagambye nti twekwase Mukama. Okusomozebwa kubeeramu mu bufumbo bingi nnyo, ensozi zibeera nnyingi n'emiso tegibeeramu naye tetuva ku Mukama Katonda. Nawe gwe omukyala ali eyo, mwana muwala ali eyo nga baawo tanaba kutuuka ku kkula lino, tanaba kutuusa ku kkula lino, gumiikiriza time entuufu egenda kubeera ng'ejja. Nze muzukulu wa Kabajja ku SB4 Media tugusa ensonga mbere bulungi mweraba. Tugusa ensonga